Hey guys, welcome to Mikwano. So we love them blonde Mikwano jange. Come here on a kapianga blonde jawa sweetie. Kaka tinge na kubela na baiti na mulwa lelo. Ngenda kuwa wa omuntu satu. Pustayo satu. Obukendo kubela nga butu so mchala kunti. Oh my god. Mikwano. Eh? Sibuli kamuke mukola. Mubulidiye yonti katumazisa. Wabera yo ulinga bwe ngeri ya bwo obuwomi bwabwo nga busufu nga munno bwona abera ng'omutandise bulungi ajja kubera nga akola ki ng'amala nti guno ne wobera ng'okoze obusitale obusatu bwokka omukyala agenda kuba nga akola ki ng'atuuka ku ntikko mwagala nnyo batuuke ku ntikko naye temumanyi ngeri yabbakwatamu Muno mukwate mu ngeri egenda okubeera ng'emumazisa. Nga tonnaba kubeera ng'omazisa omukazi, nga tonnaba kubeera ng'omusabulo. Njagala osooka omutandike bulungi. Kasita omutandike obulungi ajja kumala. Bwe ngenda okubeera nga nkuwa obukodyo bwa leero, bwe ngenda okubeera nga nkuwa, bujja kukolera nga muno omutandise bulungi, nga wamutandise bulungi nnyo, nga yabadde yatobyetobye dda. Okitegeera mukwano nti muyinza okuba mulabyeko mwembi bwe mba munabyeko mwembi omukubiddeyoko kulugalo n'omukuba ku ggalo n'atandika okubeera ng'akola ki ng'abeera aleeta ku mazzi okitegeera n'omutawaazaako bw'omutawaazaako kimuleeta obwagazi okitegeera mukwano kaakati mbeera nga muvudde mu kinaabiro munnaatukula ali bulungi musitule muteeke ku buliri Wamuteeka ku buli tandika okubeera ng'omuyisaako obugalo mu ngeri ennungi. Okitegeera mukwano, omuweweete ng'oyisa ku lwoya bw'oti nga bwe nabagamba. Mbagambanga nnyo nti olwoya luno lulina engeri gye lututabulamu. Kasita obeera ng'oweweeta bulungi munno ng'oyisa kungulu bw'oti. Ng'oyisa kungulu bw'oti. Omwana agenda kubeera ng'akola ki? Ng'amala. Okitegeera naye mwene mutubeera nga bye mutukola tebitumazisa muno obwe bitumazisa bitumalamu amaanyi banange bitutama nze sangana musajja agenda kujja jasiti angweko bubifa ogenda kumala naye nange njagala mmale lwaki gweyagala okumala wekka mbe nnamalowoozi gange nkusikinira binyume kyokka ngoleme nakuntusa ku ntikko tebinyuma mikwano baneesa watukyuseemu Muno oba wakumuzina, omuzina anyumirwe, afune obwagazi bwonna, atuuke ku ntikko ebintu bimunyumire. Bw'oba ng'oli mpya subscribinga mukwano. Subscribinga bw'oba ng'enda kubeera nga nkulaga ekintu ekigenda okubeera nga kikuyamba. Buli mukazi agala otuuka ku ntikko basajja bannange abandala abaami. Fe abakyala twagala otuuka ku ntikko. Kyovola abakyala abamu akuweereza kamesa naga senga nze simalangako naye nga lwaki ogenda ku mwana wa munno n'otamumazisa bw'oba oyagala nnyumirwe ng'oyagala luli nkwagale nemenakwenda mutunenyambutwenda naye tunoonya naffe kumala bw'oba tomumazisa obukosi nja kugenda nfuneyo omulala anantuusa ku ntikko mikwano gyange twagala okumala ngenda kubawa obukodyo Bwa mirundi ejja, bw'oyinza okubeera ng'okwatamu omwana mulala n'omusabula n'omuwazima mweno n'abeera ng'amala. Okitegeera mukwano. Katugenda mu vidiyo ntandika okubeera nga mbalaga. Buli obuntu busatu naye bukulu bannange bumazisa. Oh my god! Bumazisa. Stay tuned. Kaakati abaami. Abakyala omukyala ng'oyagala atuuke ku ntikko omukyala munnange ndaba
Jaga wenda kustana na waga bachayo kola cha muino kola. Kwa waya gara tuka kuntiko na waino kwe yamba, waino kwe yamba mkwano nti. Wabena ngomanye chokola, umami wabata chimanya, kiliso jakuwa ngokola chi, umiyamba kwa mgawe mkwano, tukole mbubwe tuti, amba gamba abasajja bagala nya bachala bavumbuzi. Bwavumbula yakapya kamugambe tagenda gamba nti oli mwenzi nti obakye mugambe nawe nakalabye mugambe nakalabye wakasuma nawe genda yoige enjaga tugake tukagezeeko mufuna mkwano kakanya bachala mba muli kubulini njaga lokole woti abami namwe mulinde chengendo okwaga ekiddako omukyala waba yebase ngali bwati kanoko kainisa kamazisa kanoka wako garanti katira ono omukono omukyala wabali bwati amagulu agenda gakola bwati kakati gw'omwami amagulu gano genda gagatta ogateeke mu kifuba ky'obuti wagasoba n'okubeera justi nga gali awo bwega to naye ng'ogakoze ki ogakutteko ogakwata bwoti n'oganyweza okitegeera mukwano n'obeera ng'okola ki ng'oleeta kakati omwami bw'ogenda kuleeta otya kitwale nti omwami omukyala ye basatunudde eri kati omwami nawe kamukulage kyoba okola gw'ogenda kujja wabeera nga agize bwati kwata amagulu gegano bwati okay obeere nga amusitamyeko oleete bwoti okitegeera mukwano ono bwabaye mukyala nga yeebase gano ge magulu ge njagala ojje bwoti bulungi nnyo obeere ng'okola ki ng'oleeta obanga amusitamyeko okitegeera mukwano kiyamba ki nti obeera oleeta naye ng'omukyala alabako ku ki alabako ku mukira bwe wabeera nga omukira agulabako nga gumuyingira n'akutunula mu maaso n'agamba ettaayebereko ettaalambulira webanga kweri nga mwana muwala akulabako ku maaso akutunulako mu feesi n'abeera nga atunulako ne ku mukira we gumuyingira n'alaba amazzi bwe gabeera nga gavaayo mbuulira lwaki abataamale abajja kumala lwaki mbagambye akantu kano akolyo kano nti obeera oyina oba osobola okubeera ng'otuuka ku bisenge nti obeera oli direct bwoti naye ate saagala obeere ku kifo kimu nti bw'oba oli bwoti osobola okubeera ng'ogendako eno n'ogendako eno ekitegeera mukwano n'otwalako mu sayidi n'otwalako mu sayidi n'oteebako wakati kaakati omukyala omwami buli lwabeera ng'akunoonya ebisenge abigendamu bwati wakyusakyusa ku kiwato bwati mukwano owulira nga gukuyingira n'owulira ng'akoonye wali ng'akoonye nje gava ati akoonye ku nsulo obwagazi bwe buva mugambe nti mukwana wo omwami ne bw'obeera ng'obadde owulira ng'akooye wakugamba nti awoobeera wakudde eno muweera awo bwoti okitegeera mukwano olemerewo okitegeera mukwano abeere ng'akola ki abeere ng'amala naawe ojja genda okulaba nti gy'okoma okubeera ng'otwala bwoti ojja genda okulaba ng'amazzi gakola ki gavaayo nga meeru nabagamba amazzi ameeru ge gamazzi agabeera gakola ki agamala ojja genda olaba ngavaayo ku mukira nga gajjirako nga bwe gasammuka enyuma netandika okubeera ng'esooza okitegeera mukwano ebintu binyume onfuna akonsubira mukateekedde omukyala yeebakawo bw'ati omwami n'ojja n'omusitama wakati n'obeera ng'okola ki ng'omikono gyo giba gikutte maybe ku magulu ge okitegeera mukwano n'obeera ng'oli fit ebintu nebeera nga bikola ki nga binyuma okitegeera mukwano akalala akaliwa kambatwale kookubiri akookubiri kekana ng'omukyala ali mu kabuzi akabuzi nabagamba kanyuma era nsubira mbadde mukasuubira mu vidiyo eno eyaleero nti omukyala bw'abeera nga yeebase bulungi bwati nga yeebase bwati asobola okubeerawo abakyala nabagamba osobola okubeerawo bwoti osobola okubeerawo bwoti osobola okubeerawoko bwoti okitegeera mukwano kyonna kyona kyonna ky'obawulira ng'oli kamfatebo nakyo ky'oba olina okukola n'obeerawo mu mbuzi bulungi kati omwami bwekye njagala okole ki njagala osinziire omwana omufubutuke bufubutusi ono wabaye omukyala ng'akunaamiriza bulungi akunaamiriza bwati njagala okugula okumu okuleete okuteeka maaso okulala kuba wano bwekuti n'osooka oleeta bulungi bwoti oba onfuna nti okugula okumukuba mu maaso
okula kuba mabega naye okula okuba mabega tukukuba tekwe masse kuba kuine engeri yokozemu webuti kambalage okitegeera olaba eno ango gendimu nokwata mu kiwato noleta bulungi bwoti ekyo kyentegeeza nti buli lwobeera ng'omukyala omukulu tuse bwotyo agenda awulira obwagazi otya nti oba ogenda kuba ng'otuuka ebisenge ogendagenako eno ogendeko eno ogendako eno okitegeera buli lwobeera ng'okola ki ng'otuuka abakyala nga balina bagamba obayagala omale oyambeko nti wawulira ng'alina wakonye n'owulira nga waliwo obuwoomi ng'owulira oswakidde owulira omumala owulira bigajja myogera mubeerenga mwogerezeganya bwemunaba mu kaboozi ne mutogerezeganya temugenda kunyumirwa nti bw'owulira ng'akona eno nga towulira gwagazi mugala emikwano omanyi awo tukyuse ddako wakati awo ddako eno okitegeera teekayoko ku kitwe okitegeera bwe ky'owulira ekikumazisa ky'owulira ekireeta obwagazi kireeta ennyonyogeze ky'oba okola ki ky'oba okola omugambe nti mukwano awo wanyuma okitegeera mukwano kaakati eyo sitayiri eyo gyenkulaze ekola ki yeyokubiri kaakati eyokusatu era eri mukabuzi yakuwalina endala ng'eyokuna era eri mukabuzi eri nnomu kuba akabuzi ko kayitirira nti wonna wakamuweeredde oba muli ku buliri n'oleeta oba muli wansi oba muliwa yesitobuli obangaoyo gweoyagala omukyala w'amale akabuzi tokavaako okitegeera wonna wakakoledde kanyuma muli mu ddiiro muli mu dayiningi muli mbuliri muli mu kinaabiro muzina embuzi ajja kubeera ngaakola ki ng'amala akalala kaliwa kawilbaro katera nako okuba ngaakola ki nga kanyumisa omukazi nti bwabeerawo bwati amagulu n'agawanika bwati amagulu ago waba agawanise omwami abeere amagulu gano agatadde muki mu shodazi zo okitegeera mukwano wagateekawo bwati obeera olina engeri gy'obeera ng'omusabula ng'omukyala bwakola ki bwagulaba jjukira ffe buli lwetulabako kirina obwagazi bwekikola ki bwekituleetera buli obeera nga ntaddeyo bwenti n'obeera ng'ontuuka ng'ogendako eno mbeera ngenda kukola ki mba ngenda kumala so ako njagala mbeere nga mukola ki nga mukakozesa mwogeddeyo n'akookuna mubeere nga mukakozesa omwana atuuke ku ntikka amale nga ne bw'obeera ng'olina gy'oli agenda kubalowooza gwe omukyala ng'ayamaze obulungi abayoza ebintu nga nebyayoza tabitegeera waba asala obutu ng'ayinza n'okwesala ng'awulira obwagazi bukyamulimu mikwano bw'oba ng'oyagala mukyala abeere eva ng'abeera musanyufu muzina amale buli lwamala tajja kwenda naye buli lwanaabeerawo nga bakyala banne bamunyumiza nti banawo musajja wange yanzinye ne mala twesabudde banange ne binyuma twakoze kino nakino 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 kati ye ajja kubeeranga munda omutima tewusi musanyufu wansi wabeera wali ekibanja nfuna ajja bwewojosanga ali kuwa booda ali ku drayivaawo okitegeera nti lwaki nti oli waabeera naye akola ki amumazisa so obeera ng'okola obuntu buno bwe nkugambye embuzi namba emu bw'oba nga tosobola mbuzi mugire kano ke nagambye akokuba nga awanise n'omusitamako ako kakola mukole kawulibaalo nako kakola okitegeera mukwano ekitalo ekiri wemba mu mbuzi omukyala fulanga amabina ogagattamu bwoti okitegeera omwani amabina agagattemu bwoti buli lwogagatta afundamu buli lwafunda akumiima abakyala bw'oba oyagala omale okumiima kikulu nnyo nti buli lwogumiima bwoti oba oguwulira okitegeera naye buli lwobeera nga gwolesewo bulesi bwoti aba agenda kutuuka ati aba takutuuka guba kugenda yitawo buyisi nze wengambi kyengamba nno nti okutuuka omuntu kye bayita nti omutuuka bulungi nti aba akuwulira nti
emmanya bekukwata bulungi nnyo ng'ebunywezezza bulungi okitegeera omuba mwetuuka so si byakuyitawo obuyisi fa okitegeera buli kamubeeramu buli kakodyo kembamu wembalaze omukyala fuluka okulanga okulaki ng'omiima muno omumiima buli lw'omumiima kigenda kuleeta obwagazi ogenda kubeera ng'omala subira muna kyemuyize mu byala mukwano gyange nja kola mukana bakaddako mubeera bulungi banaye nga abapya musubscribinge mikwano gyange musubscribinge mbagala nnyo mweraba mukomentinge naye mu Luganda mukitegeera mbagala nnyo mweraba.